Omwana ono yabuziddwa emyaka 3 wa Samuel Kasolo omukozi mu kitongole ky'obumimi nga kigambibwa nti eyamuwamba yamujja mu kabuyonjo. Omwana ebamubbye ne bamutwala era tusobodde olwaleero okufeffetta bwansi eyo mu kibira tusanzeeyo obugoye bw'omwana naye nga mama w'omwana tukakasiza nti bwe bwennyini obugoye omwana bwe yalimu ku lunaku lwe bamukidinappinga. John Kawesi ssentebe mizigo B agamba nti poliisi yasooka n'ekwesimbwa yayo kyokka bwe yalimu olw'abatuuze ne basazeewo okukola omuyigo waakiri bazuule omulambo. Poliisi nayo yasitukiramu mangu ne bajja n'embwa ne batambula embwa ne batambuza neyita mu nsiko mwonna paka lwe yatuuka ku highway eri wansi. Kati olukiiko lwatudde eggulo twasazeewo kukunga abantu naffe tweyongera okugiraki okunoonyereza. Abatuuze mu muyigo guno bategeeza nga baliko abantu 2 bakwasisa poliisi ng'olunaku lw'eko omwana ke bazudde. Kirabika bano abamutwala baatuuka manga wali eri walibadde ekiyumba bwe tukasanze ko ne bakamugjamu. Mu muyigo guno balumiragamu ku makwe bateebereza okuba wabeera ali mu lukulu okutwala omwana ono kyokka tebamusanzeeyo. Mu kiseera bamalidde omuyigo ng'omwana tannaba kulabika era ne bategeeza nga bwe bagenda okuddamu olunaku lw'enkya wadde ng'ebiriwo biraga nti mufu. Bo abooluganda bavudde mu mbeera ne bagenda muganda waabwe okuziika omwana we ku bijja by'ekika nga bagamba nti si lwa luganda lwabwe. Omwana wa mmamba ffe tuli Bambogo, taata w'omwana yajja na nnyina ne bamukuuma n'abeerawo kati azaala abaana be alina batwala ku kika kye kya mmamba. Embeera n'esomudde abatuuze b'oku kyalo abeewunyiriza ekigudde mu bakungubazi wadde nga bagezezzaako kubiyingiramu ne bibalemerera. Mama wange ali awagalamidde, muganda wange nze namujjanjaba Sande ne mugulira buli kimu ebimuziika matirio byonna nze nabigula ne byakola ku lume nze nabigula. Lwaki kukolo tebaŋŋamba toli muganda waffe kati kuwange lubangoba twagala mutwale ewaabwe ku kika kye. Bino ebadde Maka Penekasi Kabanda ku kyalo Kanamba okumpi n'ekitebe kya DCM Kyana ng'eno Asumani Mubiru agayibwa okubeera omwana omugeranyina gye bamugobereza omulambo ogw'omwana w'emyaka 2. Twali abantu 5 ne tusalawo tuziike wano maama waffe bwe tuba tumukuumira. Lwaki bannonda okusalawo okuziika oyo oba Saalimo nnyinaabwe bwe baali batunda ekipoloti wali emmanga nze nagissaako omukono owa kinene kiyamaani era baayita nze neteekako omukono ku ndagaano. Lwaki bangoba essaawa zino nze omwana mutwalewa anfuddeko? Lwaki sitawummuliraawo? Lwaki banzikiriza nenzikawo oli omulongo 2? Kati oba baagala okungoba n'oli bamumpe ne maama bamumpe tugende naye. Mubiru abadde akaaba alagidde baganda bamukkiriza okuziika naye nga buteerere. Oluvannyuma abatuuze okuyingira mu nsonga zino abooluganda bakkiriza omwana azikwe kyokka ne balabala mu biru nti alina okusala amagezi anoonye ekika kye. Luka Kajiri yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.